n'emikutu gy'amawulire giri wano mukkirize twemulugunyize wamu nga twemulugunyiza gavumenti y'eggwanga. Abasiiba ebbanga lyenkalaki lyabadde mu ttendekero lya Makerere University mu buvunaanyizibwa obw'enjawulo. Lwaki gavumenti y'eggwanga lino tesobola kutwala buvunaanyizibwa kutegeera nti obulamu bw'omusajja ono wabbe? Era ddala mukama waffe pulezidenti w'eggwanga lino sente z'atambula nazo ensangi zino ng'agenda aziteeka mu bantu mu ngeri ez'enjawulo, miliyoni 10, miliyoni 6, miliyoni mmeka? Ddala Abbasi, Profesa Abbasi Kiyimba, tagwana, tasaanidde. Buli bange ly'eggwanga lyaffe, omubaka sallallahu nti gavumenti eya wakati obutafaanana ne gavumenti ez'amawanga amalala esuuliridde nnyo enzikiriza zonna, si ya busiraamu bwokka naye n'enzikiriza endala zonna mu mawanga amalala. Alyose nkyali obujulizi gavumenti yeteeka ensimbi mu projects ne programs z'obukulembeze bw'enzikiriza. Bw'oba oli muno ng'olowooza nti gavumenti egenda kukuyamba, weetunulemu gwe mundamu gwe weebuuze gwani? Bw'abanga profesa mu kiti kye, profesa buli mwaka kukola gyekwava yekola gyesingako abaana abangi, asomesa abaana basobola kukwava buli mwaka, si mu secondary, si mu primary, wabula mu university. Nti omwana ali mu university tubeera n'obukakafu nti agenda kubeera wanjawulo mu ggwanga lino. Naye bw'abanga profesa mu kiti kye, si just profesa agenda mu kiraasi n'asomesa, wabula agenda mu maaso n'akola administrative work mu university yabwe, nti deputy principal, ye deputy chief wa college eyo, kanjogere bwe ku baana bali mu second kifuna bulo, nti deputy chief, nti deputy chief mu university abeera mu bunene nnyo. Ye bw'eba nti gavumenti yaffe ng'abangi mu gavumenti bayise mikono gye, tesobola kuvaayo nebaako kyekola, nene eggwanga lyaffe liri mu